Wakati mu kibuga Kampala, osobola kuwummulirawo n'omwagalwa wo oba famire yo, sinakindi okutuuza enkiiko nga tewali akutaataaganya. Wano ku Koki Hotel tulina ebisenge ebisulwamu eby'ekikungu, ebya famire, ebituulamu enkungaana n'ebituuza emikolo nga tofulumye kibuga. Kosa restaurant ne parking eri ku mutindo ogwa waggulu ennyo. Tweyunofu n'obuweereza obw'enjawulo. Wano ku Koki Hotel tusangibwa ku Koki Tower kumpi ne State Square oba okulina na Mabirizi Complex. Tojja kwejjusa. Koki Hotel, jangu tukuweereze era tukuwummuze.